Zabbuli ey'olubereberye. Alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi, era atayimirira mu kibiina ky'ababi, newaakubadde okutuula n'abo abanyooma ebya Katonda. Naye asanyukira okugondera amateeka ga Katonda, era mu mateeka ago mw'alowooleza emisana n'ekiro. Afaanana ng'omuti ogwasimbibwa ku mabbali g'omugga, ogubala ebibala byagwo mu ntuuko zaabyo, n'ebikoola byagwo tebiwotoka, na buli ky'akola kivaamu birungi byereere. Naye abakola ebibi tebakola bwe batyo, bali ng'ebisusunku ebifuumuuliddwa. Noolwekyo abakola ebibi tebaligumira lunaku lwa kusalirako musango, newaakubadde aboonoonyi okuyimirira mu kibiina ky'abatuukirivu. Kubanga Mukama alabirira ekkubo ly'abatuukirivu, naye ekkubo ly'abakola ebibi liribula. Zabbuli eyookubiri. Lwaki amawanga geegugunga n'abantu ne bateganira obwereere okusala enkwe? Bakabaka ab'ensi bakuŋŋaanye n'abafuzi ne bateeseza wamu ku Mukama ne ku Kristo we, nga bagamba nti, “Ka tukutule enjegere zaabwe era tweyambulemu ekikoligo kyabwe.” Naye Katonda oyo atuula mu ggulu abasekerera busekerezi, n'enkwe zaabwe ezitaliimu zimusesa. N'alyoka abanenya ng'ajjudde obusungu n'abatiisa nnyo ng'aswakidde, n'abagamba nti, “Ddala ddala nateekawo kabaka owange ku lusozi lwange Sayuuni olutukuvu. Nzija kulangirira ekiragiro kya Mukama, kubanga yaŋŋamba nti, ‘Ggwe oli mwana wange, olwa leero nkuzadde.’ Nsaba, nange ndikuwa amawanga gonna okuba obusika bwo, era n'ensi yonna gy'ekoma okuba amatwale go. Olibafugisa omuggo ogw'ekyuma, era olibabetenta ng'entamu y'omubumbi. Kale nno mubeere n'amagezi mmwe bakabaka, muyige okulabulwa mmwe abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, era musanyuke n'okukankana. Mwanirize omwana, mumusembeze, Mukama aleme okubasunguwalira, n'okubazikiriza nga muli mu kkubo lyammwe. Kubanga obusungu bwe bubuubuuka mangu, kyokka bonna abaddukira gy'ali balina omukisa. Zabbuli eyookusatu. Ayi Mukama, abalabe bange nga beeyongedde obungi! Abanfubutukiddeko okunnumba nga bangi! Bangi abanjogerako nti, “Katonda tagenda kumununula.” Naye ggwe, Ayi Mukama, ggwe ngabo yange enkuuma, ggwe kitiibwa kyange, era ggw'onzizaamu amaanyi. Nkoowoola Mukama n'eddoboozi ery'omwanguka, n'annyanukula ng'asinziira ku lusozi lwe olutukuvu. Ngalamira ne neebaka era ne nzuukuka bulungi, kubanga Mukama y'ampanirira. Siityenga enkumi n'enkumi z'abalabe bange abanneetoolodde okunnumba. Golokoka, Ayi Mukama, ondokole, Ayi Katonda wange. Okube abalabe bange bonna, omenye oluba lw'abakola ebibi. Obulokozi buva gy'oli, Ayi Mukama. Emikisa gyo gibeerenga ku bantu bo. Zabbuli ey'okuna. Bwe nkukoowoola onnyanukule, Ayi Katonda wange omutuukirivu. Bwe mba mu nnaku onnyambe, onkwatirwe ekisa, owulire okusaba kwange. Mmwe abaana b'abantu mulituusa wa okuswazanga ekitiibwa kyange? Mulituusa ddi okugoberera okwagala ebitaliimu n'okunoonya eby'obulimba? Naye mutegeere nga Mukama yeerondeddemu abo abamugondera. Bwe nnaamukoowoolanga anampuliranga, era anannyanukulanga. Ne bwe munyiiga ennyo temusaana kwonoona, musiriikirire, mwekebere era mufumiitirize mu mitima gyammwe. nga mugalamidde ku bitanda byammwe. Muweeyo ebiweebwayo ebisaanidde era mwesigenga Mukama. Waliwo bangi abasaba nti, “Oyongere okutulaga ebirungi, Ayi Mukama, otumulisize omusana gw'amaaso go.” Verse 6. Waliwo bangi abasaba nti, “Oyongere okutulaga ebirungi, Ayi Mukama, otumulisize omusana gw'amaaso go.” Ondeetedde essanyu lingi mu mutima gwange erisinga ne lye bafuna mu makungula nga batunuulira ku bibala byabwe ebingi. Nnaagalamira ne neebaka mirembe, kubanga ggwe wekka, Ayi Mukama , ggwe ondabirira akabi ne katantuukako. Zabbuli eyokutaano. Otege okutu eri ebigambo byange, Ayi Mukama , olowooze ku kunyolwa kwange. Wuliriza eddoboozi ly'omulanga gwange, Ayi Kabaka wange era Katonda wange, kubanga ggwe gwe nsaba. Ayi Mukama, buli nkya owulira eddoboozi lyange, buli nkya ndeeta gy'oli okusaba kwange, ne nnindirira onziremu. Kubanga ggwe Ayi Katonda tosanyukira bibi, n'ebitasaana tobigumiikiriza. Ab'amalala era abakola ebibi tobeetaaga mu maaso go, kubanga okyawa abakola ebibi bonna. Abalimba bonna obazikiriza. Mukama akyawa abatemu era n'abalimba. Naye olw'ekisa kyo ekingi nze nnaayingiranga mu nnyumba yo, ne nkusinziza mu yeekaalu yo entukuvu n'okutya okungi. Onkulembere, Ayi Mukama , mu butuukirivu bwo olw'abalabe bange ondage ekkubo eggolokofu ery'okutambulirangamu. Abalabe bange bye boogera tebyesigibwa, emitima gyabwe gijjudde bussi bwereere. Emimiro gyabwe ntaana eyasaamiridde, akamwa kaabwe koogera bya bulimba. Basalire omusango gubasinge, Ayi Katonda, baleke bagwe mu mitego gyabwe. Bagobe kubanga baakujeemera. Naye leka abo bonna abakwesiga basanyukenga, ennaku zonna bayimbenga n'essanyu. Obakuumenga, abo abaagala erinnya lyo basanyukirenga mu ggwe. Kubanga, Ayi Mukama , omutuukirivu omuwa omukisa, era omukuuma n'omwetoolooza okwagala ng'engabo. Zabbuli ey'omukaaga. Ayi Mukama , tonnenya ng'ojjudde obusungu, so tombonereza mu kiruyi kyo. Onsaasire, Ayi Mukama , kubanga ndi munafu. Omponye, Ayi Mukama , kubanga amagumba gange gali mu bulumi. Emmeeme yange ejjudde ennaku. Olirindirira kutuusa ddi olyoke onnyambe? Onkyukire, Ayi Mukama , olokole omwoyo gwange. Omponye okufa olw'okwagala kwo okungi. Kubanga tewali ayinza kukujjukira ng'amaze okufa. Ani alikutendereza ng'asinziira emagombe? Mpweddemu amaanyi olw'okusinda. Buli kiro obuliri bwange bujjula amaziga gange n'omutto ne gutoba. Amaaso gange ganafuye olw'okunyolwa, tegakyalaba bulungi olw'abalabe bange. Muve we ndi mmwe mwenna abakola ebibi, kubanga Mukama awulidde okukaaba kwange. Mukama awulidde okwegayirira kwange, n'okusaba kwange akukkirizza. Abalabe bange bonna baliswazibwa era balitya nnyo, bazzibwe emabega nga bajjudde obuswavu mangu ago. Zabbuli ey'omusanvu. Ayi Mukama Katonda wange, neesiga ggwe. Ngobaako bonna abanjigganya era omponye. Si kulwa nga bantaagulataagula ng'empologoma ne bankutulakutula obufiififi ne watabaawo amponya. Ayi Mukama Katonda wange, obanga nkoze kino, era ng'engalo zange ziriko omusango, obanga waliwo andaze ebirungi nze ne simuyisa bulungi, Oba nzibye omulabe wange awatali nsonga, kale abalabe bange baleke bangoberere bankwate, bankube wansi banninnyirire, banzitire mu nfuufu. Golokoka Ayi Mukama mu busungu bwo oziyize abalabe bange abajjudde obukambwe. Golokoka Ayi Mukama mu busungu bwo oziyize abalabe bange abajjudde obukambwe. Golokoka Ayi Katonda wange, onnyambe ggwe asala omusango mu bwenkanya. Kuŋŋaanya bannaggwanga bonna okukwetooloola, obafuge ng'oli waggulu ennyo. Ggwe Ayi Mukama ali waggulu ennyo, asalira amawanga gonna emisango, osale omusango gwange Ayi Mukama ali waggulu ennyo ng'obutuukirivu bwange bwe buli, era n'amazima agali mu nze bwe gali. Ayi Katonda omutukuvu, akebera emitima n'emmeeme, okomye ebikolwa by'abakola ebibi, era onyweze abatuukirivu. Katonda ali waggulu ennyo ye ngabo yange, alokola abo abalina omutima omulongoofu. Katonda mulamuzi wa mazima, era alaga ekiruyi kye buli lunaku. Mukama awagala ekitala kye n'aleega omutego gwe ogw'obusaale, era ategese ebyokulwanyisa ebissi, era akozesa obusaale obw'omuliro. Omuntu ajjudde ebibi afuna emitawaana n'azaala obulimba. Asima ekinnya n'akiwanvuya nnyo, ate n'akigwamu ye kye yasimye. Emitawaana gye gimwebunguludde, n'obukambwe bwe bumuddire. Neebazanga Mukama olw'obutuukirivu bwe, naayimbanga nga ntendereza erinnya lya Mukama ali waggulu ennyo. Zabbuli ey'omunaana. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi era kkulu nnyo mu nsi yonna. Ekitiibwa kyo kitenderezebwa okutuuka waggulu mu ggulu. Abawere n'abayonka wabawa amaanyi okukutendereza, ne basirisa omulabe wo n'oyo ayagala okwesasuza. Bwe ntunuulira eggulu lyo, omulimu gw'engalo zo, omwezi n'emmunyeenye bye watonda, omuntu kye ki ggwe okumujjukira, omuntu obuntu ggwe okumufaako? Kubanga wamukola n'abulako katono okuba nga Katonda, n'omussaako engule ey'obukulu n'ekitiibwa. Wamukwasa okufuga ebintu byonna bye wakola n'emikono gyo, byonna wabissa wansi w'ebigere bye. Ebisibo n'amagana ag'ebisolo byonna eby'omu nsiko, n'ennyonyi ez'omu bbanga, n'ebyennyanja eby'omu nnyanja, era na buli kiramu kyonna ekiyita mu nnyanja. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi era kkulu nnyo mu nsi yonna. Zabbuli ey'omwenda. Naakutenderezanga, Ayi Mukama, n'omutima gwange gwonna. Naayolesanga ebikolwa byo eby'ekitalo byonna. Naasanyukanga era naajagulizanga mu ggwe. Naayimbanga nga ntendereza erinnya lyo, Ayi Mukama ali waggulu ennyo. Abalabe bange bazzeeyo emabega, beesittadde ne bazikiririra mu maaso go. Kubanga owagidde ebiŋŋwanira n'ensonga zange, era otudde ku ntebe yo ey'obwakabaka n'osala omusango mu bwenkanya. Waboggolera amawanga n'ozikiriza ababi, erinnya lyabwe n'olisangulirawo ddala emirembe n'emirembe. Abalabe obamaliddewo ddala, n'ebibuga byabwe obizikirizza, era tewali aliddayo kubijjukira. Naye Mukama afuga emirembe gyonna, era ataddewo entebe ye ey'okusalirako emisango. Aliramula ensi mu butuukirivu, era alisalira abantu bonna emisango mu bwenkanya. Mukama kye kiddukiro ky'abo abanyigirizibwa, era kye kigo kyabwe mu biseera eby'akabi. Abo abamanyi erinnya lyo, Ayi Mukama, banaakwesiganga, kubanga abakunoonya tobaleka bokka. Muyimbe okutendereza Mukama , atudde ku ntebe ey'obwakabaka mu Sayuuni. Mutegeeze amawanga gonna by'akoze. Ajjukira n'awoolera eggwanga, era assaayo omwoyo eri abo abanyigirizibwa. Onsaasire, Ayi Mukama , otunuulire abalabe bange abanjigganya, onzigye ku miryango gy'okufa. Ndyoke nkutenderezenga mu lwatu mu miryango gy'omuwala wa Sayuuni, era njagulizenga mu bulokozi bwo. Abantu mu mawanga bagudde mu binnya bye baasima, era n'emitego gyabwe gimasuse ne gibakwasa. Mukama yeeraze nga bw'asala emisango egy'ensonga, omubi akwatiddwa mu mutego gw'emikono gye. Ababi balisuulibwa emagombe, ebyo gye bituuka ku mawanga gonna ageerabira Katonda. Kubanga abali mu kwetaaga tebalyerabirwa ennaku zonna, era n'ababonyaabonyezebwa tebaliggwaamu ssuubi emirembe gyonna. Ogolokoke, Ayi Mukama , tokkiriza muntu kuwangula, leka amawanga gasalirwe omusango mu maaso go. Bakankanye n'okutya, Ayi Mukama , amawanga gonna galyoke gategeere nti bantu buntu.